Tuvula banze sa abantu bazze ne bangamba kojja lwaki tuteekawo specified time. Yes, bannange emirimu egyange gye nkola obuyinza okuba oliawo ng'akasimu kavuze nga kakwetaaga nti omanyi nti munange waliwo omuntu atasobodde kukola ki mirimu gyaffe gye tukola tukola. Anyway, sijja gye explaininga naye ng'ebirimu gyetololera wano mu bantu. Therefore, lwe mbandabiseeko nze muntwale nti ndi kibunoomu, muntwale nti mboneka bubonesi. Sijja kubeera na specified time bagambe saawa bbiri nzija. No. Naye as long as muganda waffe Fred Rumbuye tukyetaaga, era kino nsiba nkibagamba nti baganda bange benjogedde nabo abakwasaganya ebintu bya Fred Rumbuye bantumye gye muli. Era njagala musharinga evidiyo eno bannange muwulire ekintu kimanya emitima gibaluma nnyo. Abantu abasinga baali batuyita byakuzannya. Naye njagala obakakasa nti mutegedde ki kye tuli. Abantu ba NUP mutegedde ki kye tuli. Abantu ba NRM mutegedde ki kye tuli. Wamukitegeera. Ffe wano ku internet tetusasulibwa. Bobi Wine tatusasula. Kyagulanyi tatusasula. Teri munnayuganda atusasula. Tujja wano era n'abantu abajja wano okutulaba nabo bagula data waabwe. Therefore, ekintu kino kya ddala. Era bannange gwe ali mu NUP, kino ekintu kye tuliko kya ddala. Oba mukitegeera, ekintu kye tuliko kya ddala. Godfrey Kalunda agambye nti sometimes oluusi mbeerako mu swala. No, swala sometimes ogiminimizinga. Naye bannange twavolontiyaringa okubanga tubaweereza. So njagala musharinga vidiyo eno. Nze nja kubagamba musharinge kubanga nze mwe maanyi gammwe ge ganzimba, maanyi gammwe ge gatwala message eno. Muganda wange Nubian Link tumiddeko, muganda wange Edmund Twen kutumiddeko na mwenna mwenna mwenna. Kale, kakati okusooka njagala okusooka okutumira ku baganda bange mwenna abakoze omulimu ogw'amaanyi ennyo okubeera nga muganda waffe Fred Rumbuye by this time abanga tali mannyo ga mpisi. Mwebale nnyo mwebalire ddala bannyinaze mwenna njagala okusooka okutumirako pulezidenti wange Kyagulanyi Ssentamu. Njagala kutumirako muwala wange Ssuubi. Happy birthday mwannyinaze bannaye mbadde muwala wange oba muwala wange. Njagala okulamusaako Babi Kyagulanyi mukyala gwe simanyi I don't know. Babi Kyagulanyi tuli mu field y'emu. Abaana b'oyamba abo abateesobola abo era nandyagadde okujoyiningako nkuweeko the other side of me. Ne inshallah nja kujoyininga. Then ntumiddeko bannayuganda mwenna abawangalira mu nsi z'omu Middle East. Mmanyi obuzibu bwe muyitamu. Ntumiddeko bannayuganda bannange mwenna abawangalira ettake. Mmanyi obuzibu bwe mulina ate kati ngenda kuleetako security alert. Baganda bange abali ettake mwenna bw'oba oyina omuntu gw'omanyi ali ettake. Njagala omuntagingira asembere ku vidiyo eno. Namwe mwenna mwenna baganda bange abawangalire South Africa, Durban, Cape Town, Johannesburg, Rustenburg, mwenna mwenna abali e Free State, abali e Northern Cape, mwenna mbagala nnyo. Baganda bange kati abali e Boston, abali mu America, abali e North America, abali e India, everywhere mwenna mwenna mbatumiddeko. So mbasaba musharinge vidiyo eno. Mujongereyo kubanga ngenda kuleta updates olwaleero. Video ya leero egenda kusentalinga ku bintu bibiri. Video ya leero egenda kusentalinga ku updates za muganda wa Ferumbuye fe the other side kubanga ndi close n'abantu abazikolako. Era bampa kibampa n'enzijja mbategeeze. Newankubadde sijja kujjanga wano regularly. N'ekyokubiri omutanda Ssaabasajja Kabaka. Ye video yaffe olwaleero. Naye nga sinnabagenda wala. Njagala okutandika na kino. Njagala muntagingira omwami gwe bayita Nsereko. Omwami Nsereko Muhammad njagala osembere ku video eno. Nsereko Muhammad ogenda kwezaalira akatali ebizibu. Nsereka abantu be weepankako fe ebintu bye tulimu bya ddala. Nsereko nze njagala kugamba nga musiraamu munno.
nsereko ebintu byetulimu byaddala temututunuulira nti tujja wano gundi mayega yajja wano n'agamba mbututuula ku bufoomu ne tukola ki bannange behind us era kino njagala kukola disclaimer njagala nammwe abali mu government abatunoonya gundi eno mugifune ku lumbuye bannange fe ebintu byetulimu byaddala Bobi Wine ebintu byalimu byaddala Bobi Wine bw'agamba nti ayagala okufuga eggwanga lya Uganda takwenya kwenya nga bano baabeesige nga bano baamugisha muntu Bobi Wine si muntu wa ku street fe ebintu byetulimu bannange byaddala ne bamma muntu tunoonya okututta bannange fe bino ebintu byetulimu byaddala naye njagala okubagamba nti mujje nga mumanyi nti fe tuliko omukisa gwa Allah tuliko amaanyi g'abantu kino njagala okukiba woninga musharinga evidiyo eno mugitambuze kubanga ye njagala obbagamba amawulire amalungi ge njagala obbagamba nti Yoweri Kaguta Tibahaburwa Museveni ye yakonsidinga n'agamba nti Bobi Wine tamusobola nkiddamu Yoweri Tibahaburwa Museveni ye yakonsidinga n'agamba nti Bobi Wine tamusobola Chovola bakati buno obuvubuka vubuka gwewe panka panka naye nsereko njagala okugamba bino ebintu byere tulimu byaddala mubadde mu parliament for over we don't know how many years nga muli awo muli kudiru zino nsereko njagala okugamba bino ebintu bye tuliko byaddala nsereko tulina babakaza atabo botajja kubalaba kubanga ekintu kino gwe wali osuubira nti Fred Rumbuye bwe nga wetuwogerera wano ayinza okubeera e Kampala era wali 100% sure kubanga Fred Rumbuye bwe baamukwata ne mumutwala mu embassy e Ankara ate njagala okugamba oninga bammwe abakola mu embassy wamukitegeera mwabawo abakola mu embassy abantu abakola mu embassy ya Uganda e Ankara katumalirize kino Njagala mubantagingira abaami abo mwabakola mwembassy ya Uganda Ankara etake katumalirize ekintu kya Fred kino. Okay, nsereko wali omanyi 100% sure nti Fred agenda kukola ki? Agenda kujja. I don't want to spend my time talking up with you. Watugita piglets, we don't care. Naye njagala okugamba wakozeseza sente okubeera ng'otwala ka video ke nakola ne Fred. Fred we yayogerera nti abantu 1-2-3 balina okufa. Oba okitegeera. Naye nsereko olina ekintu kye weerabira nammwe mwenna abateeka emisango ku Fred. Muyina okumanya nti aba e Uganda ekigambo ekiyitibwa Facebook mwakisuspendinga. Mwenna abajja wano ku internet abasinga mukozesa VPN tewali mfunya amawulire nti ekigambo ekiyitibwa Facebook e Uganda mwakisuspendinga Mark Zuckerberg akimanyi mwamususpending e Uganda talinayo business abantu abasinga okusubscribinga ku Facebook ku social media bakozesa VPN Kakati mudawo mwenna ne muyiika endusu era tujja bakolako kino era tujja bakolako kiri era tujja bakolako kiri you are just it you are a dead dreamer you are a dead dreamer temuyina kye mugenda kutukola so nsereko njagala okugamba serving ekisanja kino kimanyi wabba nyanzi ate n'emisango gya nyanzi teginnaggwa Serving ekisanja kino okimale oberenga latifu. Latifu twamujjayo ne tumusunsubula. Latifu n'akonsidinga nadda masomero ge. Negwo kyalemeddeko. I don't know why. Oba mukitegeera. I don't really know why. Kale. Kakati njagala bannayuganda okubebaza. Bannayuganda mwenna aba contributing ze sente era abakya contributinga njagala okubasaba okubakakasa nti still sente zikyetaagisa bagenda kujja bababuulire sente eziriwo naye njagala okubagamba nti still bannayuganda mwongere okubeera nga mu hashtag nga Fred Rumbuye
free Fred Rumbuye, free all political prisoners. Kati amawulire genjagala okugubawa. Bannange nkimanyi mwagala nnyo okumanya ebikwata ku Rumbuye. Nkimanyi muli iga, nkimanyi Rumbuye yabakwata. Era bannange osooka kuvaawo n'osooka omanya. Bannayuganda bannange mmwe waliwo nze njagala obbagamba nze nalinkeddeko n'ennyumbako ne Rumbuye. Niye njagala okugamba waliwo abantu ababadde bademonstrating nti tebaagala Fred Rumbuye. Naye amazima gakatonda muguru Fred Rumbuye era abaganda kwe kugamba nti munno mukabiye munno ddala. Waliwo abantu bendabidde ddala ddala nga Fred Rumbuye yakolako video ng'abamensioninga. Naye amazima gakatonda muguru this time abantu bavuddeyo ne bagamba nti they are with the people. Bannange mwebale nnyo mwebalire ddala. Obwo obubaka njagala mbutwale. Mumwe na mwena Fred Rumbuye yali akedde ku makya n'abakolamu video. Ne this time nga bwe mutulabye nga Fred Rumbuye yali mu katyabaga agenda mu mannyo g'empisi ne musiba ebimyu ne mugamba kirazira ne mu Rwanda Fred Rumbuye talina kudda wa Yoweri Kaguta Museveni. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Naye njagala okusaba mbannange abali emotional. Njagala okusaba bannyinaze, njagala okusaba baganda bange abaagala okumanya ebintu nga bya Fred Rumbuye bwe bitambula. Mulina okumanya Fred Rumbuye tebaamukutte nga abbye enkoko. Fred Rumbuye tebaamukutte nga abbye kasimu. Fred Rumbuye, it is the state against the state. Mawanga ge gamukayanira. Fred Rumbuye, gwanga lya Uganda, teyabbye enkoko, teyabbye ki. Fred Rumbuye musango gwe bamuvunana gwa naggomola. Therefore, netake nga bwe ya conceding anti emulina eyina okutekinga precautions. Kwa mwekitegeera, abe Uganda bo bawanise emikono ne bagamba nti ono omusajja tetukyamusobola. Ky'ova olaba nga mbagambye mmwe mwenna mwenna abatwepankako. Mmwe mwenna mwenna abeepanka ku baana ba NUP. Ate kati kino kigenze viral. Buli munna Uganda woli wonna wonna ng'okola emirimu nga gino gye tukola alert the security. Wamukitegeera? Alert the security. So, bannayuganda bannange mbadde mbasaba. Legal team gye twakwasa emirimu gino egivuga bulungi. Sente ze baabasabye ndabyeyo obusajja obwagala likes. Obujja obuzikuba mbunga sente nyingi. Bannayuganda basonda sente bayinza okusonda emitwalo 10. Bannayuganda bano abawagira Kyagulanyi baddala. Olaba n'abannayuganda abali mu lockdown ya Uganda. Wamukitegeera? Mutuwa amaanyi bannange bannayuganda bannange. Abantu n'obalaba anyway munansonyiwa. So, mbadde mbasaba, ebintu bya Fred Rumbuye bigenda genda mpola mpola. Kubanga mbagambye, teyabbye kasimu, teyanyakudde ensawo, teyabbye kamyu, ono musajja musango gwe singa atuusibwe Uganda. Nga Museveni bwe yali alowooza ne babbi banne. Kiba kiwanvu nnyo. So, mbadde mbasaba, ebintu tubikwasa abantu ababikola ki, gwe ky'oli supposed okukola. Hashtag Free Rumbuye, hashtag tweetinga, bobo manyinti wasuddeyo dola tanu, dola meka, ebisigadde bino sibya abwe, byabubbi. Byonabe nabwe tunama, babantu timu ya febwe na malobi kola, egenda kujeba gambe, bannange kino bwe kiti. Kubanga Fred Rumbuye mwino okumanya, aina okusoko kujiwa mannyo g'empisi, netake wali tali sefu. Aina okutwalibwa, natwalibwa ewantu, kwanza omusango guyina okugwa. Legal team emuliko both international. Kubanga Fred Rumbuye aina legal team eyettake. Aina legal team eya international. E communicating ane international bodies. Fwe. Bannange lwaki bano abasajja bali so eager. Babadde banoonya nnyo kubeera nga bajjako Kyagulanyi diaspora. Kino nkibagamba. Babadde banoonya nnyo kujjako Kyagulanyi diaspora. Batuukirira Mark Zuckerberg ne bamugamba about Facebook. Mark Zuckerberg n'abagamba, this is social media. Singa mumanye ekigambo social media kye kitegeeza,
abantu they come for bakola social science, we know what they call social media. Ebigambo ebyo biri bibiri. Social chitegeza social okwega tana abantu. Abantu bega tane besa nyusa, then nibawera ko namawulire. Wa eno Facebook eno njagalo bagamba teringa bukedde, teringa BBS terefaina, teringa Simba, teringa CBS je muti mugenda ji controlling oba muchi wano tujja ne tukola byonna bye twagala. Chovola ne president waffe bwabajja okutukola ki, okutu announcing, okutukola ki, akola ki, ajja wano ku Facebook. Okumanya basajja mmwe temutegeera. Okumanya basajja mmwe muyina obwongo nga bwaki. Lumbu ya Fred bwabadde ajja wano. Abantu mwa e Uganda mwagalawo social media, mwagigalawo eno Facebook. Nemugirekera abamu. Abantu baffe mubataxinga emisolo ku data. Meaning nti mwagala kubajjako. Ngabe mukoze buli kimu kyonna kyonna. Kati rumbuye abadadre mwemusinga no tulaba. Kati iso manyi mundaba. CMI manyi mundaba. SFC manyi mundaba. I'm not addressing NRM hooligans. I'm not addressing omuntu atayagala nchuka chuka. Nza abantu bange being addressing be bantu abagala nchuka chuka. Era ne Fred bwe yali addressing anga abantu. Ya addressing anga abantu bagala ki? Bagala nchuka chuka. So nzizeyo wali. Mubere bagumu. Mbagambi omusango gwa Fred Lumbuye gwa Nagomola. Naye njagala okubaka kasa. Nti mwabe Uganda. Ne muna kuna mire Karagwe. Enkobe nebalabe nyuma. Fred Lumbuye tacha. Temusobola muli nyesa kutaka lya Uganda. Echo muna Uganda still rest assured. Nti kojo mgeza akugambye. Nti Fred Lumbuye tasobola kutwalibwa Uganda. Eyo ye step namba emu. Kubanga bana basajja bali bamwesunga. Naye ate ne mwali mutuusize Uganda. Chandi triggered the revolution. Kubanga abantu singa bandegedde bandibodde bakola ki. Nga sinaba kumaliriza mbozi ya Fred Lumbuye. Mbadde nsaba. Bachigato baffe mwenna abali e Uganda. Nkimanyi mundaba in the absence of Fred Lumbuye. Bachigato baffe mwenna babadde batuwa amawulire. Mbadde mbasaba, please. Kubanga kati Fred Lumbuye lwataze Uganda. Mubadde mumuwa amawulire. Please muachinge your steps. Temupapa kuduka mugwanga. Musigalenga muli bagumu. Fred Lumbuye tewali muntu agenda mukwata mbwa munyigobu limawa mbwagambe nti musasiziyaba dampa oba gundi byarugaba yabadampa mawulire. No. Bachigato baffe. Okay, twategedde ko nti kigato wa fomu. Droni ya gundi emuba ajinyize. Twategedde ko nti droni ya Lumbuye emuba ajinyize. Ne droni za femwe na mwena. Gana amawulire gagende erimwe temupapa. Mubadde mukoze kalaganya bulungi ne Fred nga kubanga mumulabye nti Fred ebintu byabadde ayogera. Mwabadde balowooza nti oyo ali ku propaganda bya ddala. Omuntu okubeera nga bamukayanira bwe batyo. Gavumenti ya Uganda neteeka mu ssente mugenda mu miliyoni bitaano ze mwakateeka mu Fred Lumbuye. Wamukitegeera. So, njagala okubasaba mwe ba drone za fit mugume. Kakati tugenze maso. Bana Uganda mugume. Timu ekola ku Fred, timu eri very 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 careful. Ekisoka muino okumanya. Bana Uganda ababadde batambula bafunye okutisibwa tisibwa. Era ino security alert ku Uganda bange mwe nabali ettaki. Bwoba manyi nti wasembererako ku bintu bya Fred Lumbuye. Please, tandika. Kubanga kati kibagize. Take eri aware nti bana Uganda abali ettake. Government ebeetaaga. Kati muna Uganda gwali ettaka andaba. Tandika okumasteringa movement zo.
Tandiko mchimanyi muina bu restaurant mugenda simanye wa mama gundi ne muuta supu mugenda simanye wani ne muli amatoke ebyo mugiyegendereze bangambye mbawe security alert nti government ya Uganda waliwo ka conference ako kabakebagira bayingirira mu abantu banji wa muchiulira bayingirira mu abantu banji. So njagala bana Uganda mwenna mumanyije mutambula abakola mu fabriki abakola mu gundi abatunda tunda ebintu muachinge steps zammwe muachinge ebintu byemulya niye chenjagalo baka kasanti government yatake information ene efulumye bweru information messages zichinu zibaba tweeting de Fred Rumbuye kati nabo bebuziza nti what's going on so muina protection yeyo. Tebachi aina muna Uganda goba sovola kukwata ne bamu kasuka e Uganda. Namwe babadde bakola ate mpulide bangambye nti take te sovola kukwata bantu kulwa immigration. Tekisoboka. Wame chitegeda. So please, bana Uganda abali take nchimanyi banange embera sinunji. Unlike munsize tulimu mwegendereze. Omuntu gosula naye, omuntu gotambula naye, wawolya. Kubanga kati, bana abasajja bagenze okulaba, ngeno tebasobola kutujjayo nga bwe bakola Tanzania, bwe bakola simanya uwa, bwe bakola uwa. Kati kye bagenda okutukola, kutuwa butwa. Mwena bana Uganda bangambye no security alert njibagambe. Mwena bana Uganda abali South Africa, abaliwa mu mastering obama toke mugavako mugaveko obama chitegera obama toke mugavako mugakolechi mugaveko mwege kachebisa basajja bano the only thing chebasigazza kuberanga batunyiga bunyizi basigazza kuberanga bakolagana na bachi mubere bagezigezi nnyo ngabana be misota kati tutambudde bit nti omusango gwa Fred guli very sensitive aba bana choosing okuvayo bajja kuvayo baba updating ne mu manyenti bana abasajja bwe ba kozesa abantu namwe be batumye okubanga mukole omulimu gwa Fred jukira mwalemereddwa kino njagala kukibagamba mwe batumye okubeeranga mukole omulimu gwa Fred mwalemereddwa. Era ba muda ya Uganda mwenna kino nkiddamu mwabwe batumye okukola omulimu gwa Fred mwalemereddwa mwabadde baluza so buli omu bajja kumunyiga bunyizi wamukitegeera so bana Uganda mwebuuza kiki ekigenda maaso bannange mumanyi omusango gwa maanyi. Neye Fred Rumbuye twasobodde okumurescuinga. Mweyongere okusonda sente kubanga sente bwe zifikkako. Sente zijja kugenda ziyambe ba mubiru. Sente zijja kugenda ziyambe abasibe tuyina bayitirivu. Wamukitegeera. Neye kyemba kakasa kyemba gumya mubere bagumu. Okiwulira mubere bagumu. Mubere bagumu musajja tagenda kuddayo Uganda. Mubere bakumu. Bana Uganda mwebale nnyo mwe naba tweetinze mu continuing okutweetinga. So echo nga nkimalirize kya Fred. Waliwo abantu era njagala kubagamba nakoze gundi eyo. Nakoze gundi nenjiteekayo. Nakoze post nenjiteekayo. Waliwo abantu abagenze ne beyitiriza. Nebagulawo grupu ngeri mu kifaananyi ekyo. Abantu abo beyitiriza nebagulawo grupu ngeri mu kifaananyi ekyo. Kati enamba situmanyi oba Fred Rumbuye bwe baali bamukwata essimu ye baamukwata nayo. Oba baamufosinga okubeera ng'agisikola ki. Kubanga grupu eno kye yatusoberedde nti admini wayo alinen number plus 971 5627
404-13. Era adimini oye bigambo biye yogeza. Bo uli le bigambo biya yogera. A uli le ayogera bwa atyo. Okay, kati gwewe na wena bosanganga waliwo group je bayita Fred Rumbuye nga erimu kifana nyecho please va mu buvi toba akobyo yogera kubanga nene namba yange ngenzo kulabanga kweri nene avudde muvi abantu bolaba abantu abali mu bava kwakola chi bava mu buvi so nyakalo kubaka ambaba na Uganda echa Fred mu kitegedde tuli ku winning side. Fred is 79% assured. Fred 79% are safe. Obaba ina ba mukola ebebe nabe natugenda kubi finding baloya bafe bagenda ku finding out guno musango te gunagwa bano baloya bafe chovola bangezo sente ze musonda zigenda kuddayo kubanga bagenda ku forcing a prosecutor demanding a police rate print out ya CCTV camera. Ate CCTV camera ze Istanbul, ze Uganda. Nti mugenda kubera nti muliawo mulabe enanga we Istanbul. Istanbul police yayo ekola. Istanbul teri enanga. Ate this time banange njagalo bagamba. Enanga na ye yagezi wadde kubanga ever since mweno scenario ya Fred Rumbuye. Enanga abadde tajanga. Era enanga yaze na kugamba nti fo musajja tetumulina. Buchanga inanga obawo today wayogedde amazima n'ogamba nti omusajja tomulina osegera so bwe tumaliriza Fred Rumbuye okumurescuinga guno musango tegunagwa ligo timu ya feyo chovola banga mwira ba sente mpitirivezo bagenda kuddayo balabe Fred yakwatibwa atya bani abali emabega w'okukwata Fred ono. Kubanga Fred bamukwata bakidnapinga mukidnapinge. Wamuchitegera. Then okuendinga up ngali jali. So bawachinga out okubera nga tebakola nsobi. Naye mukakase mwebereremu mulinde. Mbazizwa nokubachuwalinga nti tebasobola kubera nga Fred bamuzaye Uganda. Okay, 971 ona ngambe ya UAE. So chino njagala kuddayo bana Uganda mwenna bali mu diaspora eno security alert bangambye njibawe. It doesn't matter oli Kenya, it doesn't matter oli Southern Sudan, it doesn't matter oli Ruddawa, tandika okwebereramu omuntu gosula naye omuntu emmere gyolya. Banange tulina okubeera nga tuwebereramu kubanga Uganda empya etwetaaga tulibalamu. Nze gomula bawano pattern nazivako. Nze gomula bawano ebintu bingi nyobye na sacrificing because of this struggle. Kwa mchitegera. Nze na sacrificing ebintu bingi nyobye because of this struggle. Chagula nya sacrifice. So how about to you? Muino kumanya nti munupu tuwe nkana fena. So njagado kubate geza. Don't temu getting worried. Banange twagala okumanya nti manyi Fred mumi singe chigula luji. Fred agenda kujja atagenda kubakalakata kuluno. Kuluno agenda kubakalakata. Kubanga tugumiza drone za Fred ne drone mwenna banange mwenna basituweleza information ne baba tujjamu omutima. Tetusobola kubata ajja. Era gwe stereo assured nti kojo mugeza recordinga. Nabagamba kojo mugezi nkurikodinga botandika okwogera ebigambo byamatanka nengempale za Yoweri Kaguta Museveni. Awenyiga record gundi. Nebwobompa sensitive message. Bwobompa feel free okujompa sensitive message. Sija kuriviringa mba gwantu. Sija kurikodinga. Nebwotandika okwogera ebigambo byamatanka ne. Chovola wanze information hiyo na jemfurumizanga andi kodi nzo muntu. Bigambo bya matankane. Notandika okuwalabula presidenti wange. Notandika okuvuma obusiramu. Notandika okuvuma bannayuganda. Notandika okuvuma abaganda.
awo ngomanya nti nja kunyiga red button wali kubanga I have to have evidence so mama na mwana ba drone mu feeling free okuberanga mtu wa information tuina information impitirivu nyonyonyo wa mchenga okay so ndoza awo mutegedde so tubasaba mweyongera okukola ki mweyongera okusonda sente oba otaddeyo dola 5 oba otaddeyo dola 1 oba otaddeyo meka please mweyongera okusonda so ekintu kya Fred alhamdulillah njagala okwebaza muganda wange zake njagala okwebaza muganda wange nkunyingi muwada nkunyingi njagala n'abalala bonna bonna abali eyo omulimu gwe mukoze gwa maanyi nga ngenda okuva ku bintu bya muganda wange njagala okubagamba mmwe mwenna mwenna omanyi bw'oba tonna testinga muntu omanyi efeno bwe tubeera tugenda okugula emmotoka batugamba nti genda okole test drive kati ndowooza mutukoze test drive bannange muve ku diaspora temugisobola muve ku diaspora bw'ogatta diaspora ate n'abantu be Uganda bannange kibi nnyo so muve ku baana bannayuganda muve ku bannayuganda kinga bannange tetulwana kintu kyalumbuye kino bano abasajja bajja kulabuga nti nno batukubye wala naye mbakakasizza 75 almost 79% tubawangudde right kati awo maze njagala wano musembere era njagala okubayita abadde tannaba kusharinga mbadde nkusaba osharinge njagala bannange mwenna nkizudde nti video zaffe zino mubeera mbuma oli eyo nga mutulaba nembadde nsaba mukwatenge kalamu n'olupapula nga mulaba video zaffe kubanga mugenda kubeera bagwagwa bwe muddaawo ne muinterpretinga video zaffe obubi oba mukitegeera njagala wano musharinge video eno njagala wano mmwe abali mu kamooli mukwate kalamu n'olupapula nsereko nkimanyi kw'oli mayega nkimanyi kw'oli eno wano muganda waffe Lumbuye Fred ye ya introducing our program ebimuli mu bulange mmengo okisibawo mukitegeera ebimuli mu bulange mmengo naye njagala obagamba nti Kabaka Ronald Muwenda Mutebi nze nga ne Fred tanaba kukujja wano nasooka wano ne mbagamba nti mwa Baganda lwaki Kabaka oyo aina abasajja abasiba abantu najja wano ne mbabuuza ekibuuzo ekyo edda ne mbagamba lwaki mwakkiriza UPDF okubeera ng'eyingira ebulange emmengo temwanziramu wamukitegeera ne tubagamba bannange mabuulire Obuganda bwawambibwa abantu babadde bavaayo wano nga bagamba nti era ffe tuvuma Obuganda njagala okubagamba mujjeeyo vidiyo nga Fred Lumbuye avuma maama n'abagereka mujjeeyo vidiyo nga Lumbuye avuma maama n'abagereka era wakolanga gundi wano nze nakolako wano vidiyo wano ne mbagamba nti kirabika okubanga Kabaka Ssaabasajja Kabaka kirabika okubanga Ssaabasajja Kabaka oba kiyinzika okuba kubanga eyo perception nti I suspect nti okusinziira ku bintu ebigenda mu maaso Kabaka ziyinza okubanga zegundi ezikola ki kirabika okuba mwe temutukwata bulungi naye bwe muddaawo ne mugamba nti Fred Lumbuye yali avumye ku Kabaka Fred tavumanga Kabaka era bwe nakola gundi eyo Fred Lumbuye yajja n'ambuuza kojja lwaki oyogedde bw'otyo ne mugamba ddayo owulirize saagamba nti Kabaka afudde
Sa tewali muntu yali avuddeyo wano n'avuma mama Nabagereka. Temutusinga kwagala Buganda. Nze nno gwe mulaba wano ebulange mmengo mwagala n'omuzikiti mulamba. Kubanga nze kintu ekikwatagana ku busiramu. Mwagala wano n'omuzikiti mulamba gwe mayega mwaguggala. Wamukitegeera. So muli mukutambuza poko poko mbu mwagala okutukyayisa Abaganda. Mumukole bye mwagala. Ne Fred tabikanga Kabaka. Bwe mujjayo video mayega I challenge you. Kubanga gwe wefuula kati buli omu. Fred Lumbuye singate yavaayo kwogera. Imagine, Mayega wategeera Kabaka nga mulwadde. Ne mumukukusa, ne mukolagana ne Mukula. Kubanga Mukula yatwala gundi ya Eastern eyo. Mazima kakatona mugulu ne muvuga omusajja. Ne muvuga omusajja. Ne mumutwala ne muyisa wansi. Singate yali Fred Lumbuye kuvaayo kwogera. Amazima kakato na mugulu msajyo yu ya gende Kenya. Ne mukola kwe mukola. Ne mumutawa ne mutukola Photoshop. O msajya Fred Lumbuye. Ne mumavayo wano. Nga Mayega govayo. Mayega te wali muntu aina time kukukolachi. Kukumalamu chitibwa. Nebu we malamu chitibwa. Noja nolimba Abaganda. Mbuka baka aliku namuru onda alamura. E wubo olimba. Huwamu chitegele. Ebyo bumu kolachi. Ewe ulimba nti Kabaka wali akolachi. Kakati tuze. Because tuina abantu abali inside you. Abatu bulira what is going on. Kati Mayega njagala oveyewe wakane. Nti Kabaka teyatuka kuluo mukaga. Oba kuluo kutano. Mu Germany. Binobyo nabe muvuddeyo. Kubanga kati olemeredwa. No kugamba abantu nti no Kabaka akolachi. Kubanga musajja Fred Lumbuye yavayo wano na kugamba. Nti embwa. Akanyenye nkule. Simanya buno buwani buno simanya buwani buolanya. Nga bufuruma egwanga lya Uganda buno bukatumba wamala. Neye mpologoma ya Buganda lwachi yote furuma. Negende janja bibwa. Buwavayo wano musajja gwe atatya kukola chikuswala. Novayo nogamba abantu mbuno omusajja mulwadde wa alaje. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Novayo nogamba. Era na nkulaba wanongoyo ngoluma amanyo. Nogamba mbu Kabaka. Aina abantu. Aina medical team. Aina bulichimu. Teyeta agisa genda bweru. Kati chiche echabade chikutuwaza Kabaka e Germany. Kati ndi wano kutegeza wana Uganda. Nti Kabaka tatusele ere Germany. Kabaka yatuka either kuruo kutanu. Oba kuruo mukaga. Ateno. Mission yenu mwaji panga bulungi nyonga mukolagana n'embassy ya Uganda eri Berlin. Kubanga njagala okuteeza banna Uganda nti kigatto wanga eri Berlin angambye omanyi kibi mutemutegeera. Njagala wano osharinge video. Musuke muwulirize kino. Bwe bavuddeyo olwaleero ne bagamba mbuno Kabaka agenze. Ebyo bifananyo ebagira Kabaka yatuka de Germany da jangu omenye wa amamulire gange omuganda wange kigatto wange yangamba kojja Kabaka yatuse wane balini ne mugamba nti waye olimba linda ko nentya na awulira ago gakuba ogaba bawereza kati mbadde ndiyawo kubanga njagala obagamba ku nsiku no temuli muntu musiru. Kubanga omulalu tasobola kusala kubo. Wane wafe tugamba nti omulalu tasobola kusala kubo nga train ejja. Bino ebigundi bino ebiwulire bino bye mulaba kati nga kibukedde kino. Kibukedde kiwulire kikyamu. Niyo sometimes kiina amawulire amatuufu. Kwa mukitegeera. Tubadde tuli awo nga bukedde ekubya amawulire era bakampeereza kaakano. Mu Kabaka akoze eki? Kabaka entegeka. Ezo ku Kabaka ategekebwa ku mtu ala jabani nenga wallahi mukimanyi mwamutu sayo mwasimbula ku lwakutano ne mutuka ku lwomukaaga era mumutadde mu ddwairo ebali ni libaita Shatli simanyi ku pronouncinga bulungi lu jamani eddwaliro eryo baliita Shatli kati twagala okubabuuza bwe mwagamba nti Kabaka yalwadde alaje. Lwaki mumutwale Germany? Ate mumutwale mu ddwaliro. Bannange. Twakola. Twagenda ne tusoma.
eddwaliro lye mututtemu kabaka. Wabula basajja mmwe, eddwaliro lye mututtemu kabaka. It's a very, very unique hospital. Eryo eddwaliro lye bayita Shalti oba Shalti lili Balini. Eddwaliro eryo balitwalamu bantu kubakolako chemotherapy, kubakolako rehabilitation. Which means mayego baddo tudde ne kabaka waffe nga yaggwayo dda. Ebifaananyi bye mutandise okulaba. Wabula mayego oli musajja mubi nnyo. Ate bw'omala ng'ojja weekola gundi. Kubanga Uganda gye mulina, you are based on lies. Uganda gye mulina, muliwo kulimba bulimbi bantu. Omusajja fa afa gwawo. Kati omusajja w'anaakeera ku makya Katonda n'amuyita. Eh? Katonda n'amuyita ng'ogamba nti okay, baamuyitidde mu gundi. Erina eddwaliro batwalamu bantu bali critically ill. Kabaka ono ngaffe abasajja abaasoma. Kabaka ono ngaffe abasajja abaasoma bw'omutunuulira ayina organizize omuntu ayina ekizibu ku gundi. Omulaba emikono gino gyeruse. Mutunuulire kabaka. Omulaba mu maaso wano just parts zino. Organ problem. Kabaka anywa ku mwenge, naye tasobola kunywa that omwenge that much. Kiki kye mwawa kabaka waffe? Wama no be rich, bagiyita Shalite Hospital. Yes, Shalite Hospital. Kaakati, mugenda, kabaka ibintu bye mwamuwa. Kabaka developing ze chetuita abnormal cancer. Kabaka adevolopinze chetuita abnormal cancer. Katusubire, eddwaliro eryo lirwana nnyo. Abantu bava everywhere okugenda mu ddwaliro ng'eryo. Bava everywhere kubanga bakola very good chemotherapy. Bali they are very good in chemotherapy. Wamukitegeera? So, Mayiga twagala okubuuza, lwaki minister wa Buganda wa information tavaayo na kubriefinga, novaayo nobuuza, nobulira abantu. Kabaka waabwe kiki ekimuluma? How did he become to be sick? Kati nno Mayiga njagala okuswaza nti ffe tujja kupenetrate ngeri eddwaliro, batubuulire kiki ekiruma kabaka. Era ujja kubeera oli ali wano, nga byonna byonna tubikoze ki? So, mwami Sozi atula e Balini Hospital, atula e kwembase ya Uganda e Balini. Kale gwe Sozi oli musajja Muganda. Bana abasajja bagenda kulekawo bagende. Bakozesa ebintu eby'ekisiru. Gwe mwami Sozi njagala okugamba gwe atula e Balini kwembase. Bakozesa ebintu eby'ekisiru. Gw'obadde mu nteekateeka eno nga mukukuta. Kubanga Lumbuye bwe yakuba ennyo n'agamba bannange. Lwaki abantu nga boolanya bafuluma? Lwaki abantu nga bakatumba bo mubakkiriza? Kati n'okikola gwe Mayiga n'otwala kabaka mbu amiitinge Museveni. Then after that mbu akole ki? Afuluma ebweru. Era bwe yanvaawo yagenda bugenziwa out. Kati olage nti Museveni yamuwadde authority y'okufuluma ebweru. Eri mpologoma. Eri mpologoma. So njagala okuloopera Obuganda n'Abaganda ne Uganda nti omutanda mulwadde era eddwaliro lye bamututtemu. Eddwaliro liri very very sensitive. Kati kama Mayiga nga tonnavaayo kugamba bantu kubanga nkitegeddeko ne mu bantu abanoonya Fred naawe mw'oli. Abantu ababadde banoonya Fred, abantu abaakontakitingibwa naawe mw'oli. Naye Mayiga nga tonnaba kunoonya Fred. Wakwasibwa ddamula okubeera nga otukiikirira ffe abakopi. Sooka otubuulire kabaka waffe ki ekimuluma. Lwaki kabaka ye mukukusanga mukukuse? Lwaki kabaka ye mukukusanga mukukuse? Lwaki kabaka mukukusa mukukuse? It's very good. Kakati mutandise okumakinga ebintu bye twayogeranga nti bituufu. Basajja mmwe mumutandise okumugira ebintu bye twayogeranga nti bituufu. Era mmwe mwennyini nnyini mwe mugenda okutuzimba ate ffe tugenda obazimbulula.
Kubanga wano mwatu gamba nganti abo abantu ba nupu ba hooligans. Abo abantu ba nupu bali woku propaganda. Ne tubagamba banange kabaka simula mu. Ngamu wakana. Kati mwena mwena muvuddeyo banange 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 kati gwe yali atugamba nti fete era kabaka is okay kabaka ali bulungi kabaka ali bulungi kabaka tali bulungi ate kisitwe kisingo kuluma kabaka kabaka bwa omubiri guno gubiri mwe kigutambuza organs zino ze tulina tulina main organ ngo mutima tulina amawugwe tulina live tulina liver che kibumba tulina kidney bwo mukitegera ebintu ebyo bwe bibanga sibiramu no mutwe tegukola ki tegukola so njagala okubagamba abanna Uganda bannange nti kabaka mulwadde nnyo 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 eyo empiso gye bamukuba eyo PRN eyo gye bakuba mu 7 eyo kabaka bwatuuka imagine mwamutadde ku lugendo oluwanvu Wamukitegera mayega owambye Buganda yonna no wamba toyinte wali minister Mengo akola Buganda yali government namba ngeina minister wa information owa education owa sports gogulawo masaza cup kusimanya gokola buli kimucho nacho nna mayega lwaki totuvira Wamukitegera mayega lwaki totuvira So ebyo byenjagadde okubagamba about kabaka. Kabaka ali Germany. Yatuuke Germany ku lw'omukaaga. Ebyo bye balimba mbuno simanya ebyo bifana. Bagenda okubiririzinga nga akoze eki. Nga yatuuse dda. Kubanga muswadde nnyo. Muswadde nnyo ate naddala gwe mayega. Oswadde nnyo musajja gwe. Oswalidde ddala. Buli nnaku otulimba mbu alaje, alaje, alaje. Kati omututte mu ddwaliro lya kansa. Omututte omuntu nga simula nga tagenda kufa fa basajja ababeera mu around omuntu atali critically ill mu ICU abanoonyayo ki omuntu atali critically ill lwaki omutekako oxygen kati kabaka bwaba atali critically ill lwaki mumututte mu ddwaliro eryo so njagala Njagala mwenna mwenna mwebaza omusajja. Omusajja oyo. Omusajja oyo. Fred Rumbuye. Kubanga singa bino byonna byonna Allah teyabisiza mu ye. Fefe na fena. Banna Uganda bannanga ate guno njagala mbakolechi. Mbega iride. Mbamanyi mwina gye mugende yombi bozi bozi. Ne banna Uganda bannange fe twajja wano kubeera nga tukyusa Facebook. Facebook efuuke ekintu omuntu watula wansi n'awulira. Ebintu by'owulira wano tojja biwulira ku NBS. Ebintu byowulira wano tojja biwulira ku BBS Terefaina. BBS Terefaina abantu abasinga okugenda yo bonna bonna bonna. Mayega abalina kaka kwate. Ebintu byowulira wano tojja biwulira ku NTV. Radio za Uganda ndowooza muzitegedde kati ziriwo ku reportinga kulumbuye. Ne zireta bino, ne zireta biri, ne zikoonagana. Naye bwe mujja wano, we give you the true information. So bannayuganda bannange mbasaba. Bwe mulaba abantu abababuza. Ababuza. Please mbasaba. Please mweyongere okusharinga nga information yaffe. We don't have any grudge with anybody. Mwabata tegera Uganda. We don't have any grudge with anybody. Kino njagala mukitegeere. We want a better Uganda. Nze kojo mugezi where I am. I've got enough electricity. I've got enough water. My kids go to school. I can drive a better car. Naye my grandfather ali ebutale ali ekako ali Samaria asobola okukola ku bulamu buno bwe nnina munnayuganda munnanga ali awo nga gundi eggwako bannayuganda this time tuli under lockdown eyekigwagwa etabeerangawo ng'ate eri mu Buganda naye bannayuganda muli awo mu Middle East mu extending zero gundi zammwe Nengo liyo uomu warabu, wallahi bakutunda yobu tunzi.
So mbasaba nnyo bannange muve ku bi sites ebimu muve ku bantu abamu abajja wano kubeeragirako mugende ku sites ezikola kye zibayigiriza kino kiba tulaze nti Museveni amaanyi ge yatuteekako bonna bonna bagudde bayisima simanya baani bonna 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 bagudde. We are the people power people. We are the fete twaita na babloga. Wame chitegeda. So wana Uganda guno umulamua njaka la kukubawa. Ama njike tubalaze kulumbuye. Bate gedenti yibintu lumbuye yali ayogera yali yo. Ama njike getuabalaga ku Bobi Wine. Chabale mane nebebuza someone from the street. How comes? Wame chitegeda. So, echintu cha mbagambye, echintu cha lumbuye. Chiri mikono miete, chiri mikono emirungi. Ngabo kwato omulwadde n'omutwala n'omuteeka mu ddwaliro. Ngabo bakuteeka baka ne bamutwala ne bamuteeka mu ddwaliro. Kati information iyo nayo na bebajikwasiza abajiyinako obuvunanyizibwa. Naffe twafunye lego team, twasobodde okusonda sente ezisukka ne mu half. Mwekubiroko mu ngalo bwoba wasonde nsaba wekonere ka emoji. Bwoba wasonze, bwoba wakoze hashtag, bwoba wakoze ki, mulika abantu lwenda mu something. Please, muberenga mwekonera kuka hash, kuka gundi, kuka like. Omulimu gwe mukoze gwa amaanyi. Nze kojja omugezi mumpadde amaanyi. Okubeeranga even if I go away. Abantu bannange, nyina abantu be meetings abali behind closed door. Abantu ne bakubira amasimu. Nakugamba kojja nze nkola kino, kojja nze mugundi nze nakola kino, kojja nze n'abalala be twagala. Era ky'ovola banga nziramu okuba woninga. Approach us. Bemba mujjo kutulumba. Mukimanye tetulifeka. We are not alone. Oyo Kyagulanyi bemumulabirawo. Kati Kyagulanyi yafuka. Kyagulanyi yafuka nti alinga akagobe. Akagobe mukamanyi. Ngabeera wakati wa abantu ababadde beyita zilayoni. Nga tebasobola mulya. Kyagulanyi temusobola kera kumacha ne mubaka ekintu kyemukola. So njagala wana Uganda mwenna mubeere. Nga presidenti waffe. Weberere mu manyante chintu choliko chitufu. Manyante chintu choliko chitufu. Kumanga za amanyi ge mumpaddeba nange. I have never seen this. Era Buganda waffe Fred Rumbu yabadde ayogera. Nagamba nti ogenda n'okola ekintu. Ogenda n'okola ekintu. Ng'osuubira. Nti ogenda kulumya. Mwemwe na mwena batukolako gundi. Mwemwe na mwena abatu pulani ingira. Musu vila nti muinzo kubako che mutu kola. Ni haya walai inga mutu promoting abu promotings. Katiru mbuze mumu full then globe, yani international hero. Bwogendo nolaba, kugundi, ku Twitter. The most tweeted name. Lumbuye negundi ono mwana ono yaka jamu Chelsea. The most tweeted name gwensereko baso wolo kutweetinga ko. The most tweeted hashtag kati in the world ku Twitter ye yalumbuye Fred. Wamu chitegera. So fete tujja kudao mbuno tutule wansimbu mkubire Patricia, mkubire Faziri, mkubire Nomani. Tugambe mbu tukoze mu Bloggers Association fecha fetu chikubara badaba style. Faziri akubeli, Nomani na akubeli. No ne masaba na kubeyo patona kubeyo muke no kulaba nga tukozeji fefe na feno kutulaba wano bazadde baffe tebasisinkana ne bagambo manyinte tugende tufumbirwe tugende tuwase tugende tukole tuje biwojjolo. At the end of the day bonna bagenda ne bakola byebakola mwagenda okulaba nga tuzaliddwa naffe tuzadde abaana. That's the coincidence. Abantu abatetegera abantu abantu kibatamanyi. Wamu chitegera. So, njaga loku baka kasaba na Uganda. Singa mweyo ngeranga. Support jemutu wade kulumbuye. Amatima kakato na mguru. Our schools will be open. Oyomu guagoyo tasobola kugula wuma somero. Kumanga Museveni ya somera Uganda. Minister wa education ina yemu mulaba. They don't value education. Kasosobola kera kumachia. No gende Chibuli wali. No gende Kampala Bukadde. No gamba abantu.
njagala kano mukaguli mukasalemu tosobola kera kumachia nogende ekibuli nogende Kampala mukadde nobagamba nti omanyi nti bannange embizi yino mugigezeeko oba omwenge guguno mugugezeeko no you can't. So ne bana abasajja they don't know bava from nowhere bava nga bali mu buzibu chovola banga nabaganda tuweyongera ne tugamba nti oba nabazungu bagamba nti you can take someone from the village but you can't take village out of him. Bana basajja bamaze banga dene nyo over 4 decades nimulabe Uganda yafe bajituusizza. So bana Uganda bannange gega mawulire gemba denjagala okubawa kakati njagala okuteeka kesimu eno just okubawaayo budakiikanga bubwo mubeeko kyemugira kyemututeesaako just njagalayo calls nga 5 just ekintu kino kirabye otya ekya muganda waffe Lumbu yokwatibwa owamagezi kisinga omulala akwatibwa yes just dakiika njagalayo bakolazinga bameka njagalayo bakolazinga 5 so yes kale kube namba eyo kuba enamba eyo enamba eyo jolaba enja kukwata ne bona abo yogera bya kigwagwa gwagwa ne nja kukwata oberenga otubulira ku mbeera nga bogirabye ever since muganda afero yakwatibwa magezi kigotuwa magezi kigowa wana Uganda njagala please amasimu ngagudde njagala yo calls nga 5 calls 5 zigenda kutuyamba tuberenga tulira bana Uganda mugamba mutia muli mutia gwe magezi kigowa singo muntu omulala damu nakwatibwa ensonda ya sente ogiraba otya oba mukitegeera so Angela Mayanja munnango mukyala ndabirira nnyo era abantu abajja mu inbox nga mugamba nti mwagala okufuuka owookubiri bannange nkyali omukazi owookubiri njagala kumala kujjusa struggle omukyala owookubiri namba 2 mbamanyi mujja ne muwominga ne mujja mugundi mwagala kukola ki naye bannange katumala okujjusa struggle wamukitegeera so please mukubye amasimu esimu njigudde twagala kudduka esimu njigudde twagala kudduka wamukitegeera penga alitake ye penge baba azetake then that's his business yes so se huyo ali kusimu gamba nti alo ali kusimu nga sikuulira okonekitinga network ayo sinunji esebo esebo kale sebo Oli clear and loud yada chikazigena kubera nga 3 kale sebo so ko kweba zaba na Uganda bonna abadukiriddo mulanga gwa tisha waffe sababu somuli wadde wabadde okusomozebwa kuba mukana abantu abatumwanyisa abakola ki kwanza kyenja okusoka okakasa banna Uganda abantu abo bonna poses zibadde ziwakanyi kyekyo ekyo sibannaffe ate nabo tebali ready kusonda naye babadde bakikola olw'omulamu ogwabwe okulemesa kubanga otunuulira bonna ababadde bakikuba era be bantu b'otasuubira nti mustruggle bayinza n'okuwaayo wadde pounds oba dola naye abantu abali ku mulamwa abalabye tisa byonna byakoze kyekirwaki ensi yonna Uganda yonna kyekiri ku mimwa gy'abantu midiya ze Uganda zonna kubakana akakobya Museveni kaabaddeko sikwata lumbu ye nti amupanishing naye kusirisa maloboozi g'abanna Uganda kusirisa bantu nga mwekoja abeewaddeyo nti mwogere ku biruma banna Uganda si lumbu ye ng'omuntu but it's a bigger picture kino era abeera tuwangula ne gavumenti ye kibadde kigenda kukuba struggle wala nnyo kuba abantu kibadde kigenda mubassaamu akatengo
nankubiriza bannayuganda bonna gye bali oba Uganda buli omu nsi gyali nekobaolinawo dola bbiri oba dola ssatu oba dola emu ng'olabye akawunti tewenyooma ssaayo kuba bino ebitongole bye tulaba ebidduukirira ebidduukirira ensi mu Africa abaana tebalina mmere si UNICEF ezo zonna si Red Cross si charity ezo zonna otambula mu nsi nga Bungereza obasanga nga basonda paundi emu ku emu okiwulira ng'omaliriza muganda wange nkwataddako nga mmaliriza tubeere bagumu bannayuganda bonna njagala tubeere bagumu tusabe busabi fenna tuli mu kwesunga tukyawafeddirwa twakomawo abamu twamutumbye takyalina ticya kubanga amagezi gaalina gasinga baprofesa ne badokita tweyanziza tweyanze egesebo ali ku simu gamba nti alo Kojja, sebo. Zakange kagenda kuba kangu. Yesebo. Mbadde mbasaba abo bonna abali ettaki abaliraanye oba abakola ku nsonga za lumbuye. Egendereze nnyo ki ekigenda mu maaso. Neewuunya. Waliwo omwami alinnya ennyonyi n'ava gy'avudde. Waliwo abantu abano mbadde nkusaba ekintu kino kiri wala. Era njagala okukozesa kino ekintu kiri wala abantu abamu kye balowooza. Kati olaba nange kojja omugezi mbadde kyali wa Lumbuye. Ne bwe ŋŋenda kati Lumbuye sisobola mmulaba. Oba okitegeera? Kiri ku Lumbuye. Kiri ku bantu abagezaako okuyamba ku ki ekigenda mu maaso. Okay. So omuntu oyo alinnya ennyonyi n'ava gy'avudde mbu agenze ettaki mbu nsonga za Lumbuye. Nga n'abali ettaki bennyini tebannamulaba. Begendereze. Oyo mbadde njagala tugane n'omuwa. Okay. Anyway, kibadde kirungi. Mbadde njagala tugane n'omuwa budde. Okitegeera? Yes. Yeah. Kaya nti nze mpisawo message eno. Oba oyogera n'abantu abo. Bwe kuba kumusemberera bamusemberere boogere kuba bino ebintu tubadde nga tubiyitamu mu struggle tubeera n'abantu nga tetubamanyi. Babereke awo. Tuyanze. Muganda wange ali mu nsi za Middle East yawo nkumanyi nnyo okuba nnyo wano please okuba straight kuba kati essimu kweri era essimu yo gyenja okukwata. Bannange saagala bantu abasinga omanyi waliwo abantu abasinga abali wano abalowooza nti guno muzannyo gwe tulimu. This is not a game. Bino ebintu bye tulimu bya ddala. Kwa mchitegera, bine ebintu biri tulimu, mulimu okufa, mulimu okuwona. So, gwebobo suviranti oyagala kubibeera muuza nye, then that's your business. Nefe, ebintu bye tulimu bya ddala, era abantu abatulaba bya ddala. Nze mbagambye, Fred watuuse, Fred wali, ne bw'obanga olinga nze kojja omugezi. You cannot go and see him. Kino kyo njagala kubagamba. Fred alina timu emuliko, Fred takyali katika akibiriiti. Fred tesiyabye enkoko. Fred teyabye simu. Fred ye musango gwe bamuvunaana musango munene. Therefore, mbadde mbasaba, please, tuyina bannayuganda ebyokkola bingi. Bannayuganda ebyokkola bye tuyina bingi. Tuyina okusonda sente muganda waffe bwa rescuing wa bulungi, sente ez'okusetolinga Lumbuye, sente mpitirivu. Okusetolinga omuntu Lumbuye agenda kubuuzibwa choice ensi gy'ayagala okugendamu. Bwe tumala okumugira settlement, ebyo byonna byonna bintu biwanvu nnyo. So tuyina omulimu twewa omulimu. Okulembera eggwanga, si kulembera nga bano bannaffe bwe babadde bafuga eggwanga. Kyovolaba emyaka ena tebalina na kye bakoze. Kyovolaba ne Ssegirinya ayakajjajjo jjuuzi asinga Nsereko, asinga Latifu abadde waawo emyaka n'emyaka. So fo mulimu gwe twewa mulimu gwa amaanyi. Wamu kisegera. So tumaininga ebintu ebituzimba. Ebintu ebitatuzimba tetubiwa makulu. Ebintu ebituzimba kyovola banga nze wano ne mbeegayirira. Nti please bwe mutulaba abantu ku Facebook. Please mugendewa. N'olaba omuntu ng'agenda alabe kasuku. Kasuku ng'omanyi kasuku. Muntu muche aliao kusawansi Bobi Wine. Era kati bonna bebuuza Lumbuye ya
nga bo bakwatibwa musimanya ba yakutte omuwala simanya yakutte ki fe bagenda tukwata because of ensonga ez'amaanyi whereby nobona agende wa jaji n'agusoma ajja kgenda okugula banga guli muki so nayuganda bannange muganda wange gwe ali egundi ali muganda wange gwe ali mu nsi z'abawarabu awo e Dubai gwe otera nnyo okunkubira straight gwe ninze mbere nga nzigalawo yeah yes muganda wange nkulamusiza nange nkulamusiza koja salamu alaykum wa alaykum salamu wa rahmatullahi e namba yo jembadde ninze nzigalawo wano kale sebo kati kati kyenyinza okugamba yesebo right now kyetulwanyisa era kulwina kugamba nti ekiseera kijja kutuuka mu seven emundu zimulemerere nga di eno is one of the most expensive campaign museven yali erowooza nti bijja kukoma guli omulembe nga campaign ziwedde is spending a lot n'okusasula amagye n'ebyonna naye nga kyeŋŋamba isi is a pen is a pen passing a gun tukozesa peni tukozesa tyuta museven tasobola kumalako n'owana akola atya kyovaola banti emundu zazikozesa n'ebyonna tanja kumalako tugende maaso omulimu gwemukola gw'amaanyi abalayike nga abapostinga message twongezeeyo twongere naye nga tweyanziza tweyanzeke njagadde kubeera brief kati muganda wange nga tonnagenda ekintu kino response y'abannayuganda ne response ya government kikulaga ki kugamba kiki kyolabamu nga ku muntu nga kojja omugezi ku muntu omulala yenna yenna ku munnayuganda yenna yenna ali mu diaspora kiki kyolaba kiki kikuwadde ekifaananyi ki tusiigire waawo ekifaananyi ekifaananyi nti kiri nti enyizo okuleeta example nga ya bintu bibi a fact and truth fact ekyuka naye amazima tegakyuka n'owoogaziika kameruka kati kino ekifaananyi ky'omuntu wa bulijjo ne gavumenti eremereddwa era terikwatagana na muntu wa bulijjo ate omuntu wa bulijjo yalina amaanyi kati in brief regime yagala egaane egutte kyova olaba baleese diversion bingi nnyo basesemye ne kabaka at the same time ne sente za zaake bazitaddeyo nga zaake akyali eri kubanga bategeere nti zaake kati byagenza human rights bagaana omusasula byonna byonna eyo yonna pressure mukirabe zaake ali eri lwaki bamusasudde sente ne bateekayo ku bbanka ate kabaka bamusomosezza kubanga baalaga ekifaananyi nga kabaka asisinkanye Museveni embeera gy'ali kungeraga butwa era signo za kabaka zaalaga nti ŋŋaanya okuteesaganya nawe oba onzitanzita kati pressure ye government eno kyetuliko amazima tujja kuwangula era tuli bawanguzi tuyanzeke yeah fact we never fight the truth byagala okufaanaganamu naye nga it will never kakati nga tonnagenda tusansuliremu wakati wa fact ne truth kati wakati wa fact ne truth enyinza okugamba nti kandeeteko ka example katono nnyo omuntu ajja kugamba nti enkuba etonye mu Netherland kati naye amazima gaveeyo bagambe nti no bwafuuyiriddeko just kukaalu kamu kokka naye nga tebadde enkuba kubanga okufuuyirira ne difference y'enkuba ebeerawo naye ng'ate just mu katundu kamu kokka kati oli akozesa otuzimu otutono akaba fakti akatono ng'ayagala kuziika mazima kyekyo rigimu kyekola naye nga tejagaziika kubanga that's why baagadde lumbuye nga Museveni abadde amwagala live ate bonna bonna abamuwa information kyova olaba nti ojja kulaba nti bajeno be yawummuzza nga Norman singa oddayo ku mbaluwa ya Norman gye yasomye nti bajeno be yawummuzza abo 30 baalimu eyo mu meeting eyasemba waite ennaku bbiri Fred Rumbuye n'abisoma
kati mbu yabate gaka kujo na manyanti oke message eva mumwe kati yaba umuza na umuizako na abadala kubuza abuza kuanga kumanga yategera information eva mu State House nenga tajia kumadako kwetunu ila naduliche ya koze ya mganyo mkwata mungaro kwekena kuchifana ncha naduli nga muumuza ya mganyo mkwata mungaro kati that's the difference between the fact and the truth naduli ya manyama zima ya gamba no eche chifana nchoka echa naduli ogano kwata president mungaro chija kuwa che the difference between the fact and the truth tuyanze over akume yes kakati nabagamba emabega kawano nembagamba anti Museveni nabagundi be bagala nnyo kulete bayisizawo mbuvuyo ne bagenze okulabanga tulaba bakola ebintu kyovola banga kiba kirungi nnyo okubeera ne PR nze nyina wano PR wange andabula era buli kintu kyonna kyonna kyemba ngenda okola mugamba ngenda kola kino nangamba ati omanye ekyo kikole omanye kakati nabagamba ke mabega kawo ne mbagamba nti kino ekintu kya Fred kino wala bikabaine ekintu kibagala okukola naye ate bagenze okulaba nga kiganye ne baleete kyani kubanga when did they, how and why ebyo ebibuuzo bibwebuuza tubadde wano tubanja kabaka agende ebweru ajjanja bibwe nga kana akasajja katugamba nti si mulwadde era mulamu era alina medical team zake bamuwadde sente oba bamusika eriyo oba bamukolechi zake yabitutenga mistikolo era zake tabyogerako kubanga kati ba representative ba zake abali e Uganda bebakola ki bebali nabo so njagala bana Uganda mubere bagezi nyo naye nziramu era wano message yino njifunye bangambye mbalabule naddala mwe baganda banga abali ettake abali South Africa abali ebungereza bana Uganda abali ebungereza mwangala nnyo obutoke toke kubanga kati Museveni kyebasigazza kutuwa butwa eno security alert njagala mujira mwe bana Uganda abali salisa ngenze wa magundi ngenze please mwegendereze bagenzo okutugezesa nerumbu yo kucho kidnap nga tekijja kusoboka mwegendereze security environment ya mwe mujitunu na dala wanafe mwa bakole emirimu nga gino gye tukola kubanga bino ebintu bye tulimu bya dala bino ebintu bye tulimu nabagamba nga kumukama waffe bwe yagamba nti agenda kujjako mu 7 nga ayita mateeka kyagulanyi center mu ne group ye bagenda kujjako mu 7 just okubeera nga bwe mwalaba ono omusajja mu America bebamuteeke vivi wano mu lugundi tugenda kujjako Museveni nga tukozesezza mundu Museveni emundu ze zigenda kusigalayo mu galale oyo muhoze ebyo byalambula abajasi n'abajasi bonna bakere ku makya omujasi akuwe mundu omuwo lugoye kino muli kiŋŋamba bwe oba nfudde oba ndiba mulamu kojja omugezi mbagambye nti gavumenti ya Museveni enu tugenda kujijja move with violence we are not using violence tukozesa mimwa gyaffe gino nemba kakasa mwabatunonya mwabagala okutukola ko obulabe mba kakasa mugenda kukwata ebyokulwanyisa bye mulina mubiwe bana inchi baba wengoye ezo mpenko niza mweze mulina mugenda kuita mulwera nga mutambuze ebigere mugenda kuzeegana mugenda kuzeegana so bana Uganda bannange Bobi Wine oyo gwe mulaba tewali muntu yamutuma Bobi Wine okusirika abayi na kyabala. Omukitegeera. So todda kubeera nti ffe tujja kubeera mu mawulire. Ekisooka temuyina mawulire. Ate bana Uganda n'ekirala ky'enjagalo basaba. Please musomenga nnyo. Bw'olaba nga ntaddeyo posti, sooka osome content. Kozesa Google Translating posti eyo gikopinge, ogipestinge mu Google. Nyiga akasimu wano, nyiga wano gundi. Eja kuwa option jitranslating mu lulimi Oluganda mupapira nnyo posti nga temutegedde content ya posti awo Museveni wabadde atukwatidde offside wama kitegeera so bana Uganda mbebaza nnyo mulimu gwe mukoledde Fred Rumbuye temujjanga okwo mwagu demonstrating ira kuwani
Airamba deba nange mwena mwena betu wake la kumachane tubogerako. Simanyo ya akolachi, simanyo ya akolachi. Banange tulimuru taro. Nzene mwoke la kumachane ongamba kujomu geza akole la Museveni. Kujomu geza yogera nebala mudhera for is a mole. Please. Goberele bigambo bie mkolachi. Ebigambo bie njogera. So, mnyaka lukuba maririza ngamba saba. Mwerenga mwongero okusonda sent. Nechirala. Waliwo conference jamu Amerika. Conference eyo batumya abantu bangi nya bagendo jijirako okuva Uganda. Naye njagala okubagamba tugonda kola omulimu gwaffe gwe tuli supposed okola. Kubanga abantu abasinga. Abantu abasinga bagendo okujja bonna abasinga ba security agents. Museveni ono ne grupu ye diaspora team. Kubanga nze waliwo munnange yazze mu inbox na ngamba mwe. Chapter nga muri organized banango mwana wa nupu andaba wano njagala wekonyere ka emoji tuli organized bana basaje balowoza nte tuli organized niyo musaje yambuziza ne musonda sente ezo ne musonda sente ezo nga muita muzi chapter za mwemuli which means bulina kuba bavuma nte muina strategy. Mwasobo, eranja galo kweba za presidenti wafe. Hama ni ainabiona. Muganda wangeweba lo mulimu guokola. Netimu yo. Tuli very very organized. Ate mugenda kulaba chila che mugenda kulaba mu September. E Boston yao mugenda kulaba conference je tugenda kuteke kama September. You are going to see how organized we are. Muganda wange hama ni ainabiona. Netimu yo jokola na yo. Muri organized bulungi njagala okwebaza muganda wange secretary general waffe ebigambo byonna bye bakwogeredde naye amazima kakatona secretary general oli musajja wa amaanyi nnyo ono musajja Louis Rubongoya mwe bana Uganda bayine simu ye feel free Louis Rubongoya ye muntu ayine ekigundi ekifo naye bw'omukubira akugamba please I'm very busy omusajja Louis Rubongoya chofola banga ne NRM mwagala. He's a very, very well-organized guy. Louis Rubongo ya njaga lukwebaza. Njaga lukwebaza baganda wange mwenaba lietake. Abakolera mbugubi. Njaga lukwebaza na awe rumbuyo kubeiranga walaga abasajja. Abaliba kuambie nti wabalaga. Nti yukan okuja honga bakuse. Mwebali nyo mwebali redala. Njaga lukwebaza omuchala Patricia Seungu ne grupu ye. Omulimu gwe mwakola gwa amaanyi. Abantu be South Africa, jaja ibu nchimanyi mutu witinga, na tuagala yo court demonstration in Pretoria. Tuagala yo court demonstration in Pretoria, both in Pretoria and Durban. I mean, ne Cape Town. Mwebale kabuye Boston, muganda wange nawe sija kwela bila. Kati wano mjagala muyigenti tuli organized. Mwaba NRM, newe bakwata gundi wa mwe. Tewali no maja kuvayo kubakola chikubalu anirira. So mwebale nyo mwebalire ddala. Banange mushyaringe video eno naye mbasaba. Time je muwestingira kubika suku. Time je muwestingira simanya kwabo bibisima simanya byani. Time je muwestingira kwabo simanya byani ebyo bisajja ebimusi bitegera. Westinga time yongo sharinga video ya kojo mugezi. Westinga time ngo sharinga video ya ichoto. Westinga time ngo sharinga video ya masaba. Wasting a time ngo sharinga video ya Nusfa ya nuwa mutwe. Omukitegeera. So mwebale nnyo mwebalira ddala bannange mutuzizzaamu amaanyi. So njagala okumaliriza nga mbagamba nti mwami Mayega weswazizza buli naku tukugamba nti owempakata kuna mebiri. Owempaka kuna meji kati wakuna mie weyolesezza. Olegitimizinze ebigambo bye tubadde tukugamba nti Kabaka mulwadde. Nga gotulimba limba mbu ya lwala ala je. Katituke na kuno nyezayo na erinye dala. Kamaloku labo ono gwe mariza na kale. Aha. Kukoja. Sebo. Tukwe gaite tuwebali se mkuru Norman. Yazanye pati ya amanyi nyo okutereza babroga bona. Sebo. Norman statement ya kora angaba mkubiti ya masimu tigenda o tereze media kutomu lilo chokora matikati uya well organized kubanga uyumu ya badapo zinga chiche aba pressure angaba fa aba tunenoma ni ya tereze za mutuwebali zenyo.
nyo big up mukuru MC Norman. Ya koze cha amanyi nyo. Yes, sir. Ya, tuyanza. Kena yenga, always, tuina eteka kusaidi ya fe, ate tuina nepeni kusaidi ya fe, tuja kuwangura. Tuyanza, tuyanza. Alhamdulillah. Kati mkuru ganja gwenja kujamu gundi mkugire. Manyife tuli organized. Atene chilala. Nze navai wano neku babana betake. Na ate muino kumanya fetu ina wano rabadaba style. Tu inzo kukozinga chaos. Nebali woza ntino balu wanye. Nga atete mamanya. Fetu kurietinga wano chaos. Tu kurietinga wano lutaro. Nebali woza. Tu akalo kulaba. Omanyo umuntu kwe tulu wanyisa. Umuntu alude mubi ntunga bino. E kintu che tulimu heavyweight. Abantu betulwana nabo tulimu lightweight obabi chimichi tulimu heavyweight. Tuino obukodo wetu kozesa tukurietinga nze nyinzo kera ku macha wano ngamvuma Norman. Norman ayinzo kera ku macha ngamvuma. Patricia ayinzo kera ku macha ngamvuma. Elizabeth Odowa ayinzo kera ku macha ngamvuma. Kati fetu agala omulabi waffe agane tumubuze buze yeyo rabadaba president ye yatukutekawo. So we mutulaba nga tuyomba sometimes mukitegere nti tuli omulabe go tulwanyisa tuli mu heavyweight kacho you know cause sub tactics season na kwa mukitegera oyinza kuulira nga nkubye pato nate no tomanya nti pato mukubye omulaba lowoze nti no tuli organized nga ate tuli organized so mbagala nyoba nange musabire muganda wangu Fred musabire kabaka waffe mwesabire namwe mwena mweyongera okusonda sente. Sente tuzetaaga. Sente tuzetaaga. Baganda bange mwababere wane Island. Mfunya amawulire nti temunaba kusonda sente. Bwoba omanyi nti obera Island ng'oyagala nchuka chuka. Please. Pull up your socks. Bwobanga olaba n'abaana begundi. Abaana bawa. Be Southern Sudan basonze sente. Nemu abe Island wano. Mwe musubira mbobo bulimu bwe mulina bwamanyi nnyo. Mwabe Island mwababera wano nange. Temunaba wadde kusonda yo wadde ne euro emeka okujja konzeze nasonze ne effort genteekamu. Abantu be Island mwenna mwananga undaba ngoli Island. Please pull up your socks. Kubanga mutuswaza nnyo. N'abantu be Southern Sudan ne basonda. Pull up your socks. Mbagala nnyo bagalira ddala mwera babannange.